wa imami ashabi gurral mahajjalin Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladhi arsalahu Allahu ilayna bil huda wa dinil haqqi wa da'iyan ila Allahi bi idhnihi wa sirajan muniran sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa ashabihi ajma'in baganda bange abasilamu abakungani demu zikiti wanu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mukisamurungi okuberanga Allah tabaraka wa ta'ala tukunganyiriza mukifo kino tuwayo kwebaza kwa fe abavunanyizibwa kucho okuberanga bafuro omulyango gwakyo mugazi eri abasiraamu okunganirawo ne baberanga bejjukirizaamu eddiini y'obusiraamu omuzikiti gwonna buli lwe guggulwawo ne gulangirirwa nti muzikiti gubeera gusuubirwa okukoleramu ensonga ssatu enkulu ensonga esooka abasiraamu okukuŋŋaaniramu ne basaala eswala ttaano jamaatan kubanga ekyo kiragiro mbiragiro by'obusiraamu era nga kikolwa mu bikolwa ebyakolwa nabbi Muhammadin alayhi salatu wassalaamu ensonga eyokubiri abasiraamu okukuŋŋaaniramu ne babeera nga bajjukizibwa nga bayigirizibwa nga basomesebwa nga bakubirizibwa ebyo ebikwatagana ku ddiini y'obusiraamu ensonga endala lwaki abasiraamu baalikuŋŋaanye muzikiti kwe kubeera nga boogerera mugo ebinaatwala obusiraamu mu maaso n'olwekyo ekimu ku bibiri ekiba kikoleddwa mu muzikiti kiba kya mugaso kaakati omuzikiti guno kirungi nnyo okubeera nti omulyango gwagwo mugula ebbanga lyonna eri abantu abeetaaga okujjukira n'okujjukiza bannaabwe eddiini saba Allah tabaraka wa ta'ala abeere ng'atukuumira abavunaanyizibwa kugwo amanya gange bamutamuzeyo Taha Kakande abasinga okumanya bamanyi nga jjajja ekigambo ekyo nja kusaba insha Allahu ta'ala mukigumire tewali kyakukola mukadde wange Sheikhu Salmanu Al-Farisi Allah tabaraka wa ta'ala bwali bampadde omukisa n'obusobozi wonna wendibeera wadde si wano nja kusomesa ku basiraamu sahaba wa nabbi Muhammadi alayhi salatu wassalamu gwayitanga Salmanu Al-Farisi radiyallahu anhu kubanga manya bwe gatyo bwe gatuumwa abantu oba abaana muntu akoma kuliwulira buwulizibwa ati nga linnya naye lina khalfiyati lina ebintu ebikadde ebikulu ebyetaaga okumanyibwa ku byo basalmaani nga kuliko Al-Farisi wane Uganda si bangi mukitegedde nyinza kubeera nga nawulirayo oyo yekka nti ye Salmanu Al-Farisi abalala balina erya Salman naye nga kano tekakola katya tekaliiko aka Al-Farisi n'olwekyo mukadde waffe oyo bwa kwegamba bw'alaba nga siri muzeeyi era siri jjajja aba mutuufu kubanga nange nduddewo nnyo naye ate ye akoze eki aluddewo mukitegedde nkigamba bulijjo abasiraamu nti omuntu yenna bw'abanga aluddewo okunsinga mu butuufu aba aluddewo mukitegedde abooluganda era bwenzikiriza nti aluddewo kuba sitera kukkiriza naye bwenzikiriza nti aluddewo
abarudde kati Sheikh Salman al-Farisi nakirizanti akoze iki arudde nsaba Allah tabaraka wa taala amongero buwangazi esebo era olwalero gwe musomo gwe tugenda okwogerako bi'auni lahi tabaraka wa taala ekigambo kya fekiriko mutwe kugamba ati ihtiramu kibaru sinni gwe musomo gwe olwalero bi'auni lahi tabaraka wa taala ihtiramu takdir okugulumiza okuwe kitiibwa abasajja abakulu mufi mukitegedde abavubuka kyekigenda okuba ekigambo kyaffe ekyaleero biidhnillahi tabaraka wa taala baganda bange engeri Allah tabaraka wa taala gyatambuzaamu ensi eno agitambuliza mu stages ez'enjawulo omuntu atandikira eri wansi kyebayita marhalatu bakita marhalatu atufula marhalatu atufula kitegeeza omuntu okuva lwazaalibwa paka lwaweza emyaka 15 ekyo mukitegedde marhalatu maadha atufula yabeera kyali omwana omuto marhala eyokubiri eyiti marhalatu ashabab ye siteje eyobuvubuka okuva ku myaka 15 okutuuka ku myaka nga 35 obaana ebbanga eryo lyonna libeera lya buvubuka marhalatu ashaikhuha siteji eyobusajja obukulu eyo siteji biauni llahi tabaraka wa taala gyeneetaaga okwogerako okulaga obusiraamu butunuulira mutya omusajja omukulu bwabeera ng'ali mu society mukitegedde abooluganda obusiraamu bwe bwali bulambika abasiraamu bwabatunuuliza butya omusajja omukulu Allah tabaraka wa taala gwabeera awangaazizza naakula naasuumuka naasigala ng'akyali mumwe obusiraamu bwamwogerako ki ombaka yagamba alayhi salatu wassalam la yazaalu nnaasu bikhairin abantu tebagenda kulekayo kusigala nga bafuna obulungi obuve wa Allah tabaraka wa taala maasha fihim lkabir ebbanga libalimala nga mube muwangalirwamu omusajja omukulu nibwalibeera atya nibwalibeera omu hatta yataallamu minhu asigaru abaana bano abato abagenda bajja basobole okubeera nga bayiga ku musajja omukulu eddiini bwetyo bwetunulira omusajja omukulu ebutunulira nti abaawo kusobola kuyamba ku bano abaana bato okutegeera n'okubamulisiza n'okubatangaaliza gye balaga naki kye bateekeddwa okukola yensonga lwaki obusiraamu bulina ekifo kye bwamussaamu n'engeri gyateekeddwa okukwatibwamu biidhnillahi tabaraka wa taala nsaba muwulirize ekigambo kino kya sahaba wa nabi omuyita Anas bin Malik radiyallahu anhu Anas yagamba jaa ashaikhu yuridu nabiy alayhi salatu wassalam waliwo omusajja yajja ng'ayagala omubaka Muhammadin alayhi salatu wassalam ashaikhu bwe kiba kizze mu ngeri bweti kiba tekitegeezaamu seeka ng'omuwalimu wabula kitegeezaamu sheekhe omusajja omuki omusajja omukulu kati omusajja ono yajja nga yuridu nabiy alayhi salatu wassalam yajja ayagala wakitiibwa nabbi Muhammadin alayhi salatu wassalam ng'ayina ensonga zamugamba ng'omusajja omukulu Anas agamba fa atta alqaumu anhu an yatawassau lahu bwatyo byagamba
kati wane wali watu de nabi wali waba sajia bali wangi abafubuka abato basajia abakurukuru ni watu nuri yo msajia olinga uli ya ze msajia mkuru ainachi agamba nabi Muhammad alayhi salatu wa salam ni bakerewa ni basoba okuwo msajia ono mkuru akaganya asoboro kutuse nsonga ye ewali ombaka Muhammadin alayhi salatu wa salam nabi natu nuri le chikoru echo echako liwa basajia abo basahaba nabi nara vanga chari techisana nabi nara vanga echiko rweche echako liwa basiramu techasa musajia mukuru mchifoche echamu tekuwa mubu siramu nabi nachu sabi ya liagamba basiramu naba gamba echigamba echigamba atilaisa minna ya urodo ya hadefeyo laisa minna siwa amofe malami ya raham swaghirana oyata sasi labana batomu fe wa yuwakir kabirana noku waba sajia bakuru echitiwa echiko recho chabela koze sija mbusira abakuru mbaka angabara gantiba nange chemwari vade mukora okuteko msajio yo mkuru mchifo mweyateko mbusira kasta mwari mwrabye mwari mutekedwa kubera nga mvira koreji abelenga itawo nabi nachikola kedaru sunamba ngaraga basahaba nti echo chebakoze siye nsomese yo busilamu omusajja omukuru olw'okuba ayina ekifo mubusilamu kyebwa musamu ngabo tugendo kirawe abdulilahi tabaraka wa taala bwajja n'omanya nti ayina kyagamba mulekere omwaganya insha allahu taala akituukeko haqi ye amateeka ag'obusilamu mwegamo somo mutegete ekigambo ekyo oba tekitegerekese twogera ku ki ihtiram kibaru assinni ihtiram kibaru assinni ekirunga ekyo kikeye nnyo bwe kibanga mu ekirimba vubuka kitono kyobola banga bingi bye mutasobodde kufuna ambasajja abakulu temwaba teka mu kifo mwebate kwa mateka gachi ga busilamu fe mu busilamu amawanga agabazungu gachi twala nti kulabirira bia kulabirira environment omusajja bwakuru okumujja mu bantu oba omukyalo bwakuru okumujja mu bantu ne bamutwala mu kifo nga kyeyawulidde n'abeereyo bachi twala nti kuba kujja kulabirira bia bia mukimanyi bia yegundi environment kujira birira tebachira bantu omusajja omukuru okubeera mbavu bakati ya mugaso kyobara banga abantu bayo babeera bakula bakula muwawa nosanga omusajja omukuru nga wali akuze olwokubanga tiyawangalira wali basajja bakuru kumuteekateeka naye nakula ng'akuze mukuleeta sana balina okusigalawo mufe ombaka Muhammadin alayhi salatu wassalam yabasembezanga yabawanga ekitiibwa hadithi ya Aisha emanyiddwa radiyallahu anha Aisha yagamba nti olumu ombaka Muhammadin alayhi salatu wassalam yajja nakwata miswaki mumanya akasenya nabbi yaine enkola nga bwajja waneudhu bagifunirawa wali basahaba balinanga ekifo we bafuniranga eudhu nabbi yalinga asula kumpi ku muzikiti kwennyini awo eudhu nga agifunira wuwe naye nabbi yafulumanga mu makage nagenda wali basahaba we bali we bafuniranga eudhu nabbi nga akutte bwati akasenya mu ngalo nakawa ono musajja omukulu nakaisako mukamwa nawanegundi naisako mukamwa nawanegundi naisako mukamwa bwe yamaranga nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam nakwata akasenyako nakaisa mukamwake nagamba umirna annazila nasa manazilahum kyajja kitya mbaka Muhammad
yasomesa ekigambo ekyo n'agamba yali yeebasa ekiro n'aloota alaihi salatu wassalamu ng'ayina misiwaaki ng'ayina akasenya ali mu kirooto nabbi Muhammad alaihi salatu wassalamu nga waliwo abantu babiri abantu abo nga baagala akasenya ako nga kuliko omusajja omukulu nga nze nga kuliko n'omuvubuka omuto ng'ani wano kati bonna nga bagaludde bwe batyo omukono baagala nabbi abawa akasenya ako alaihi salatu wassalamu nabbi n'agalula bw'atyo omukono ateeka akasenya mu mukono gw'omuvubuka nabbi agamba fasami'tu sautan nempulira eddoboozi nga ligamba emirundi ebiri nti kabbir kabbir akasenya ako kawa omusajja omukulu kawa omusajja omukulu nabbi n'ava mutulo alaihi salatu wassalamu bw'ava mutulo nabbi n'akifuula enkola nga buli lwabeera awulira abasiraamu nga bali wali wafunirwa ewuzu nabbi yaleetanga akasenya n'agenda nga agenda awa buli musajja mukulu ng'akayisaako mukamwa ke bwe yamala n'agamba ti umirna an nanzila nnaasa manazilahum twalagira okussa abantu mubifo byabwe ihtiramun lahum nabbi ng'akikola okubassaamu ekitiibwa lidhalika mateeka g'obusiraamu bannaani gayina ekifo kye gaateekamu abasajja abakulu biaunillahi tabaraka wa ta'ala ekifo ekyo senga bakifuna okuva mumwe abakyali abavubuka kiba kitegeeza nti buli kalungi konna kewaali badde ofuna akava musajja omukulu ojja kubeera ng'okafuna ekigambo kyaffe kigenda maaso kigamba nti ashuyukhu walkibaru lahum fadulun fi lislami ashuyukhu abasajja abakulu walkibaru n'abantu abagenze mumaaso mu myaka lahum fadulun fi lislami balina ekizo mubusiraamu balina obusukulu mu busiraamu obusiraamu bulina engeri gye bwabatunuuliramu buli muntu kyensuubira nti bwatyo si bwabatwala omuntu abeerawoawo n'atunuulira omusajja omukulu n'alaba nga atateekeddwa kubeera n'abantu naga nti lwaki bano tebabeerayo eri ewaka tuwulira nga tubakooye lwaki batubeeramu naye okubeera obubezi n'omusajja omukulu mu kitundu baraka nga bwe tugenda okiraba yentegeera y'obusiraamu okubeera n'omusajja omukulu mu muzikiti nga wano nabbi yakitwalanga nga baraka nga khairun nga bulungi bungi era nabbi Muhammad nga bwe tugenda okulaba biaunillahi tabaraka wa ta'ala bwe yayisimba boga bwati elayini ng'alagira abasahaba okutereera yagambanga nti abeere emabega wange omukulu w'emyaka yaba 8 sheikha atugamba tiwalahum huququ wa wajibatun abasajja abakulu balina rights huququn balina n'ebibakakatirwako ebiteekeddwa okubanga byokolerwa tuhfazu qadarihim ng'ebyo byebikuuma ekipimo kyabwe makulu waliwo ebintu ebiteekeddwa okuweebwa omusajja omukulu nga haqi ye ng'ateeka okubeera nga agifuna waliwo ebyetteeka ebikakatirwa omusajja oyo omukulu ng'ateekeddwa okuba nga abifuna nga biva abantu bano baawangaala nabo ng'ekyo lwaki kikolebwa kukuuma kifo kya musajja ono ekyamuteekwamu amateeka ag'obusiraamu omuvubuka yenna bw'obeera awo ng'olaba nti waliwo omusajja omukulu atateekeddwa kuba we muli olw'okuba yayitako ennaku zino enjogera eriweegamba nti ffe tuli baaki bakiyita batya abavubuka tuli lulimi lwa bavubuka alalalala analogo ffe tuli baaki ba analogo aha ate bali baaki digito bali baayitako ebiriwo tebabitegeera baayitako kasita allah akugerera tabaraka wa ta'ala nofuna entegeera bwetyo ku muntu omusajja omukulu akusinga emyaka tigwoli ku analogo ye digito yayitako buli kyonna kyayina tojja kukifuna ate nga mbyetaaga abooluganda biiznillah subhanahu wa ta'ala ekyokubiri
ekisera kijja kutuuka nga naawe oyiseeko. Mutegedde abasajja abo bemulaba abakulu fe abasajja abakulu tetwali bwetuti. Mukitegedde twali bwetuti kweli? Twali bavubuka bato masha Allah abatambula ku kyalo. Nze nalina amaanyi primary nagitulira wali katwe nuru, naye nga ntambula okuva gye twasulanga eri ewankulukuko mukabaawo zooni, kitange yabeeranga awo awo nga siwulira okugenda n'okudda. Kati sikyasobola. Mukitegedde ekiseera kituuka n'oyitako, bw'olaba omusajja omukulu nti yayitako gw'oliko gyali gy'okola otya? Gy'ojja. Etayimu ejja kutuuka n'abali beerabo ekiseera ekyo bakulabe nti wayitako waggwako tokyayina makulu. Naye senga olaba omusajja akusinga emyaka nti okubaawo kwe kwa mugaso, abali beerabo ng'okaddiye bajja kulaba nti oli wa mugaso ekiseera ekyo. Basahaba bannabbi Muhammad alayhi salatu wassalam baakitwalanganga sharafu, baakitwalanganga kitiibwa okulaba ku musajja omukulu. Omu ku basahaba kigambibwa nti baamuyitanga Abdullah ibun abi aufa radiallahu anhu, y'omu ku basajja abaawangaala emyaka emingi yalwawo. Abamanyi abamu bagamba nti basahaba ye yasembayo okufa, abalala bagamba nti nedda si yeye wadde nga y'omu ku baasembayo naye si yeye, wabula nga y'omu ku basahaba abaawangaala emyaka emingi. Yajja n'atambula n'ava e Madina n'agenda e Shamu. Bw'agenda e Shamu waaliwo omuzikiti munene nnyo nga guli mu kifo ekiyitibwa Damasika. Omusajja n'ayingira omuzikiti. Omuzikiti ogwo abantu bonna abaalimu baali yali abasinga emyaka, bwe baamulaba bonna ne bakuŋŋaanira waali bakitwala nga baraka okulaba ku musajja omukulu ayeekana bw'atyo. Bakitwala nga baraka okulaba ku musajja omukulu afaanana bw'atyo. Bonna ne bakuŋŋaana. Kati waaliwo yali tabifuddeeko agira okulaba ng'abantu bonna bakuŋŋaanidde ku musajja n'abuuza nti bali babadde ki? Oli n'amugamba nti muzikiti gwaffe muyingiddemu omusajja omukulu. Tayingidde. Ne basembera waali. Bwe basembera waali kati ate ne yeeyongerako ekirala ku ky'omusajja omukulu, ne kweyongerako okuba nti sahaba wa nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam. Ne batandika omuganyurwamu ebintu byali bingi. Olw'obusajja obukulu kiteekeddwa okutwalibwa nga kikulu. Fal khairu wal barakatu, nina byengoberera abooluganda. Fal khairu wal barakatu, obulungi abooluganda wakadhalika n'omukisa. Fi rikabihim, kuli ku nsingo z'abasajja bakulu bano. Fal khairu, obulungi bwonna bw'oyagala okutuukako mu duniya muno. Wal barakatu, n'emikisa gy'oyagala okutuukako. Fi rikabihim, biri ku nsingo z'abasajja bakulu. Yakugamba nti mwana wange ekyo kirimu obulungi kikole, ekyo kirimu mbibeera ng'okireka musajja mukulu, kubanga byayise mbingi byalabi. Muganda agamba nti eriiso ly'omukulu awaddugala we wakola ki? We walaba. Bw'agira bw'ati olowooza ntalengera kumba akulengera, nekyogenda okukola abeera akimanyi. Bayise ebintu bingi. Omuvubuka ow'emyaka 20 nga waliwo omusajja w'emyaka 79 ejja Sheikh Faris, wallahi byakusinga bingi byalabye. Bw'akugamba nti munnanga awantu awo singa onookwatawo kino ky'oyinza okufuna, aba akyogeza experience gy'akola atya? Gy'ayina. Kyebagamba nti fal khairu, obulungi bannange, wal barakatu, n'emikisa. Fi rikabihim, buli ku nsingo z'abasajja bakulu. Bw'osembera wali omufunamu akalungi. Nze nagasibwa nnyo mu jjajjange Sheikh Yusuf Kasujja omuzuukuli. Abamu temwamulabako? Esebo, masha Allah, ekyo kyekinfuula omusajja omukulu. Masha Allah, masha Allah. Ekigambo kigamba nti wal mu'minu la yuzadu fi umrihi illa kana khairan lahu. Omuntu yenna nga mukkiriza tewali kyeyongera ku buwangaazi bwe okujjako nga bubeera bulungi obudda gyali. Gy'okoma okuwangaala gy'akoma Allah okukwongera obulungi, naddala singa owangaalidde mu busiraamu.
Nadala sengo wangali dechi mubusiramu. Ketuo gela kubali ya wangali na midura. Kubosa ngo msaji omukuru nga akadie. Nga yamba de damage. Mubu zanti kakati ono akolachi. Yenama guruga mwezi nzigali nga gange. Tachi asobola kuteli ila kutaka. Ne haya yamba de damage. Ekoletia. Mwote kena Uganda. Falmu minu. Omusajja yenafu nyaka kisa. Allah namu wanga azanga. Mukiriza ebanga lya maranga obuwangazi bwe yongeddeko okweyongera kwa buwangazi kuba kweyongera kwa bulungi obudda jali ombaka yagamba alayhi salatu wassalam nabbi yalinganga akisaba era mukisaba mu Luganda ama tabaraka wa taala jako mukukongera kwa buwangazi era Allah berenga akongera bulungi kubanga eri abantu Allah bawo buwangazi atene bongera konona gambo tufa kadi ya weddeo nenga ayongera konona nga kadi ya weddeo nenga akyako kutiramba wala abato akugamba nti enkuru tenywa nenga msajja mukuru mukadi akukutiramba wala abato msajja mukuru akyako kuta nokusanyawe nokubetaka no lyabanne ombuza ati ku myaka ensambu joyine takoli agazaki kati yo mukiriza watu sibwabera Mbaka ya linga angaga mati inti Wajaali lihayata ziyada tuli fi kulli khairi Bato biya saba nga nabi Muhammad Allah kusabu mfuri lobu wanga azibu wange Nga kweyo ngera kora burunji Buligo nyonge lobu wanga azibu Joko mokunyo nge lobu wanga azibu Allah jobokuma Okubera ngo nyongera Okoro burunji insha Allah Wakibaru sini swalihuna abasajja abakuru Allah bakuzisa n'abawangaza nga basajja barongofu mwebali nga musajja mukuru murongofu yatandika okukola obusiraamu nga muvubuka n'amuwangaza Allah akadye nga muvubuka fakibaru sinni asalihuna abasajja abagenderedde emyaka naye nga basajja barongofu khairun nasi be bantu abasinga okubeera abalungi be bantu abasinga okubeera abalungi banange fetugasiddwa nnyo mukubeera n'abasajja abakulu tugasiddwa nnyo mukubeera n'abasajja abakulu tosobola kutuula na musajja mukuru okujjako nga ayina ekigambo kya gamba ti mwana wange kino n'omugasi bwamu fa abasajja abatuzimba okutufuula abantu mutumanye tebaali bantu bafenti tubalina kenganda waddenga n'abenganda balina kibasaako Netu wanga alidimba saji ya bakuru Nze safu na mikwano ja kivubuka Ntigundi mvubuka munage mkwano gwangela Tuwa wanga langa na saji ya bakuru Nakulaga chino, nakulaga chiri Nakulaga chino, nakulaga chiri Kamba wiki okula bilako Ibisera viseko Omanize navadanga ndi muwalimu Kubamba mfamili mpalimu Wajisebo Navamu mfamili mpalimu Alhamdulillah twali kumbage mu nibajja bampo mukisa ogwo kusomesako abantu mukitegeda Buganda kakati nezijja nyimirira nenyimirira bubi okuyimirira okwali kulaga nti siwadde kitibwa byenjogera na byenjogerera yali musajja mukuru nasoba mpola najja nakona kona ngati mwana wange terero yimiride bubi Muli ya mikasoji wa msaji wa mkuru. Na inga mafubu kama nabu ya tuwekana. Bari wa sakanya wa sakanya. Na yeye ya raba keki saji wa chikuru. Akomu kaso. Na ngati mwana ango imiri debu biterera. Bwitu amaru kusoma. Daru sunge wede. Na umugola zebi wede. Umusaji wa mkuru ya nemirako. Na nga soko jie. Na ganti mwana ange fababira. Tubatunulide. Tetutu arabi musomesa vyoka. Nengeri ye njini jyotu demu tujituara. Nengeri jo imiride mtu jituara. Mubango imiride mbatu. O imirida bulungi. Yachogeza busajja bukuru. Nela tuwa tusoba ku university. Nga wasomesa mada jibaita. Al-khataba. Wa adabu lihiwamu. Etende kaba walimu. Butia boyogere liya bantu. Omusajja yatusomesa na atu gamba. Nchechimu kubintu omu walimu bia ino. Kwege ndele zanga asomesa bantu. Muteke duo kubamu enyimirira
nezijukira nga nakijja ku musajja omukulu atali muwalimu gyemigaso gy'abasajja abakulu senga obeera naye n'omusemberera migaso mingi gy'omufuna mu inshaallah. Niye abavubuka mubeera muzikitinga wano nga muyinawo omusajja omukulu nemutamugasibwamu kintu kyonna mubulaba nga yayitako yawo talina makulu talina makulu ali awo. Waliwo omuzikiti ogumukango babuulire ono ye imaamu waago mukitegedde naye ayinza okuba ebiseera nga litanaba kuzaalibwa kuba biseera byadda. Dadi wali wazaaliddwa myaka gyadda. Muzikiti ogwo guli awo mubitundu byawo. Omuzikiti ogwo gwalimu abantu bonna nga bavubuka nga mulimu abasajja abakulu baali babiri mukitegedde abooluganda. Abasajja abakulu baali bameka? Baali babiri. Olumu abavubuka abo ne bajja batabuka n'omukulembeze waabwe gwe sijja kwogera fitina n'egenda wala. Okumanya baatabuka omuvubuka omu yajja n'atomera empagi eyali muzikiti ogwo n'ebuukamu atabusi atabusi naye nga musajja mukulu ali wali asirise bw'ati bwe yalabanga embeera egenze wala n'afuluma n'akola atya n'agenda. Nze nakimanya nti musajja mukulu oyo alabi kati yafuna mukisa gwakuyamba kuzimba abavubuka bano. Abasajja abakulu ba mugaso bwe batubeeramu tubagasibwamu emigaso egiva mu b'okudda egiva mufe okudda gye bali bwe gibaawo gibeera mitono naye ate ffe tusinga obagasibwamu bwe tukkiriza insha allahu taala ne babeeranga bazanya eddawulu yaabwe. Kakati Sheikh yagamba nti ombaka yagamba alayhi salatu wali omusajja ali munnamalungu munnamalungu be basajja ababeerereyo mubyalo ajja n'abuuzayo nabbi ekibuuzo kimu n'adduka n'agenda n'akolera kwekyo eddiini emyaka bwe wayita ebbanga n'adda. Musajja oyo yajja n'agamba nti ya rasulallah munnange ombaka wa Allah man khairu nnaasi muntu kyasinga okuba omulungi kyekyali ekibuuzo kye. Nabbi kyava amugamba nti man taala umuruhu wa hasna amaluhu yoyo awanvuya emyaka namugerera Allah tabaraka wa taala nawangala emyaka miwanvuko naye ate n'emirimu gye negibeera nga gikola ki nga gyeyongera okulongooka. Makulu nabbi yakoona kantu k'obuwangazi tyomutwala ebbanga gyamala nga Allah amulesewo tabaraka wa taala ekiba kimusuubirwamu kwongera kulongoosa bikolwa bye. Kati Sheikh yagamba lianna man taala umuruhu izdaada amaluhu mutu yenna Allah ebbanga lyamala nga amuleseewo n'awangala n'afuka musajja mukulu ebirungi bye byeyongera. Wa inabatuhu warujuuhu ila Allah n'okubeeranga yeenenya n'okubeeranga adda eri Allah tabaraka wa taala washababu shu'batun min aljununi bwato byagamba nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam nti obuvubuka kaba katundutundu ku ddalu. Obuvubuka kati gwe weeraba nti otegeera nnyo olw'okubanga okyali mu myaka egy'ekivubuka naye bingi ebikolwa bye tukola abasajja bakulu ne babiraba ne bagamba nti bakyali bato bwe banaasingako awo bajja kutegeera nti kye bakola ali ensobi. Mwetegeda mu Luganda bwe kidda kufa abawalimu ffe tulina omukisa mulungi nti tuwangaalidde mbuwalimu mwe tukaddiyidde naye tulina engeri gye twakwatangamu ensonga edda kati nga bwetyo si bwenyinza okugikwata. Mwetegeda mu Luganda mukwano gwange omunnamusanga ennaku ezo yajja kudduka wekolera nanga nti kakande bwe nkutunira bwe nti nkujjukira nkujjukira mulaba Sheikh Farisi babadde ayogera kyoli musajja nga ye masha Allah bwagamba nti nkwatawo akwatawo. Obuvubuka ye muntu asobola okulowooza nti ekyo ekisenga asobola okukitomera n'akiyitamu n'agweri. Mutegeda mu Luganda waliwo omuvubuka omu yajja n'anyiga ne banne n'agira bw'ati n'aganyiza n'okufuuka endiga. Buvubuka buvubuka omuvubuka buli kikolwa kyonna eky'eddalu asobola okukikola naye omusajja omukulu yeegendereza. Kyokola banga abaana bano abakuze n'abantu abakulu
Aba kusene wa jajawe baga antiba inecheju. Mwote kena Buruganda. Engeri jabila kuata mwe songo mkazi mkuru no bamu sajia mkuru. Baya anja uru. Kumuvubu kachari omoto. Kitono nyo kusango mwana kulide kubavubu ka. Nakula na avamu nga taina rubari. Asama radufu nanga arujia kunyina. Obanga arujia kuchitawe. Omusajia mkuru watu siwari. Nolocho basajia mkuru wabu wabu gaso. Nadare banga liyamara. Ngobukuru wabu na abutate mudini. Jako mokusembe lele dini. Jako mokubele uwa mgaso. Biawuni Allah subhanahu wa ta'ala. Dakala Sulaiman. Ibn Abdul Maliki. Baru wakade wa febada. Bakade wa febada bari wa mgaso. Katimukade wa fono. Yaja na ingira muzikiti. Masjidi. Kakatufa wajada fil masjidi. Rajulan kabiru sinni. Baya ingira muzikiti. Yasangamu musajanga mukadda kaddi kiyavamu fasallamu alayhi na mugamat assalamu alayka ani atola salam una ingide muzikiti ajitolerani jitolero musajjo mukuru gwasanze muzikiti musajjo mukuru gwa mudda musalam kiyavamu gamat ya fulan una ingide muzikiti yabuza musajjo mukuru na mugamat wanga musajjo mukuru tuhibu antamuta emiyake jo Allah jaku wangaziza oyagaro kufa wego mbo kufofo veo kubange liyo mtu watu nuli lo msajyo mkuru kakati kakati manu bachi akolachi bachi aliguru wachi sajya bale meddeko bale meddeo tebafa mutege da Buruganda wala badala msajyo mkuru otomweta abantu jebali abate gero mgaso kwa basajia wakuru. Abate gero mgaso kwa bachiara wakuru. Mumuro uzaruache nda kuzino abana wawala tibachanywe rambo fumbo. Mumuro uzaruache. Abana waliyama wala abeda. Boyatuka ngechisera anti agenda kufumbirwa. Bamu sidi kangamba kaza wakuru. Nagende wa gundi, wa senga gundi na muzimba. Wa mama gundi na muzimba. Ngachizo kutuare banga ya miezo esatu. Omana angatari waka. Nenga agenda itamba mbakazi bakuru. Wakadhali kano mvubuka. Uruwari noba sinkana wako muzikiti yao. Salamu alaikum. Salamu. Khalas. Uyagalo kuwasa. Njagalo kuwasa. Duwari ero. Buge ndo kukere nchanga bafumbo. Mutegeti. Abantuba na bakuru buli mutia na isa mikono jiawe. Atege eleke kwato ya itamba saji ya bakuru. Uwaba chiara bakuru. Era na isa mbafubuka manika. Abasajja bakuru mubawe miaga nyabatuberemu tujja baga subambi aunillah tabarak wa taala kakato mvubu kona abuza msajja mukuru nti ya fulani tuhibu antamota oyagala okufa omusajja mukuru na mugamba atila munange sina yagala kufa vubu kambuza antilima duwachi toyagala kufa kiava mugamba msajja mukuru zahaba shababu wa sharruhu. Nse nino mkisaburuji. Nchobu vubu kawu wange mwage ndane mitawana jawo jona. Sina mtawana kwa vubu kawu nasigaza. Allah akbar wa lillahi lhamdu. Banani. Omutu afira miyake jechi vubu kanga tajisomo se. Abata genze burunji. Ama ya singo kumaja tabaraka wa taa. Nela mutu asibatu kemiyaka jine jechi vubu kaa. Nakura nafuko musajyo mkuru. Yategera nchobu vubu kajari mitawana. Omusajja mkuru na gama anti sina ya gara kufa. Ono namu muzanti luachi. Namu gama anti dhahaba shababu. Washarruhu. Obuvubu kabu agenda nebibibiyabu. Sicha ina chizibuche sobra kutu kwako. Uroku manchi tuse kongo mvubuka. Namu gama anti waja alikibaru. Wakhairuhu. Obukuru we miaka nebuja jendi. Nebirunjibiyabu. Bali bachimanyabu Uruganda. Obuvubu kami tawana mierere atobu kurubu emiaka bubela burungi biawuni Allah tabaraka wa taala umusajja ayongera agamba fa ana idha kumtu bwembera ngamba dentu mtude nenyimirira yagamba ati akukultu ngamba ati bismillah musajja mkuru anyonyole migaso jafu na mkubela umusajja mkuru amugama ati ekimu kubyefu na musajja omukuru bwembera nga ntudde nenyimirira bwenti ngamba ati bismillah ekiddirira
nga nkola ki nga nyimirira nagamba nti atebwe embeera nga mbadde nyimiridde nentuula ngamba nti alhamdulillah agamba mukadde waffe fa ana uhibu an yabuka li hatha aganti obulungi obwo njagala mbeere nga mbusigaza obwokusigala nga njogera kuwa ekitiibwa allah tabaraka wataala kibaru sini ahalu atajuruba bina bavuuka mbiwulira abooluganda kibaru sini ahalu maatha ahalu tajuruba tajuruba kitegeeza ki kitegeeza nti balina ebintu byebagezesezza balina ebintu byebageze babiyitamu nga babigezesezza asobola okugamba nti bwonookola kino kino kyojja okufunamu kubanga yakigezesa yakifuna bwonookola kino kino kyojja okufunamu kubanga yakigezesa si kyekyokka era wa ahalu alkhibura khibura kitegeeza ki tegeeza experience sajja mukulu abeera waawo ng'asiriikiridde naye nga wallahi byayisembi engi omuvubuka nga tonnaba kubiyitamu bw'osembere wali omusajja oyo omukulu n'oyogerako naye n'omwebuuzaako asobola okukuluŋŋamya n'akussa mu kkubo erisaanye gamba sheekhe nti wa maarifa bibawaatini lomur abasajja bano ebintu babirengerera munda balina endaba erengerera ebintu munda mufune ekyokulabirako kino oba kina abayamba bwe nali ekali ttumu nga tukyasoma waliyo okulonda okwatusangayo nga balonda pulezidenti niwajja avaayo omuvubuka omu nga muvubuka mugagga ava mu famiry ngagga muvubuka muto emyaka 45 oyo muwani wamwe tabeera mukadde w'emyaka 45 najja nga yeesimbye okuba pulezidenti mukitegete naye abasajja abakulu kubaeri eriyo enkiiko ez'ebyalo muntu bagenda bamusemba okuvaeyo wansi ku byalo ku byalo abataka naye bw'amala okuba ebifaananyi abimugize ensi yonna n'addayo mbasajja abakulu bamusembe yewandisa okuvuganya ku bukulembeze bw'eggwanga bamugamba nti ensi yaffe oyagala kujoonoona gwe omwana omuto bwotyo ensi yaffe ogenda kugikozesa kugikola kikyo ogenda otugamba ku myaka egyo gyolina egyekiwere emyaka anamu emeka ne wane wamu uganda nalabako omuwala omuto myaka 19 nga agenda mu paalamenti teyaliwo wali omusajja omwe yafeeyo kati bwe banoonyana anesimbawo ku kifo kye ne baleeta muwala we nga muwala muto atya n'abantu bw'agenda mu lukiiko olukulu olw'eggwanga okusalawo ensonga enkulu ez'eggwanga ku myaka 19 abasajja abo be mulaba ebintu byabwe by'abasajja bakulu osiŋŋaana paalamenti yaabwe ng'ejjuddemu basajja bakulu myaka 78 lwaki balina maarifa balina endaba gye balabamu ebintu nga babiraba munda eri omusajja omukulu oba okyamugamba ki kakati nga nze kakande ompe sente meka nzikozesa eki oyo seeka Salman Alfarisi omuwa obukadde 10 abukozesa eki abaana bakula abazukulu kati bakula ali awo alya bulamu bwe bwa kisajja kikulu omuwa esente zaaki naye omuvubuka ono omuto aba akyali muyonta ayagala okuzimba ku nyumba ayagala okugula ku motoka ayagala ayambale ku suuti kyobalaba nga abantu abategeera obukulu omugaso gw'abasajja abakulu ensonga enkulu ezeetagisa okusalwawo ozisanga ziri mbasajja bakulu abavubuka wane waffe e Uganda omuntu bw'agenda nga agenda akulaakulamu bwati bw'abeera nga abadde imaamu wa musikiti oyo akadde oyo akoze ki avaeyo tumukuyi oyagala kufiira kuffe khalas n'olwekyo abasajja bakulu ensonga bazirengerera munda ebyo byonna bigambo by'abakadde baffe bamanyi gena maaso sheekhe n'agamba nti araktuhumu lhayaatu kubanga obulamu bwabanyigiriza omusajja agenda okuweza emyaka 70 byabeera ayise mbibeera bingi bannange mutegeera buluganda akasana akaba kamwokyezza
kabera kanji abavubuka abasajja abakuru mbasembeze mbasemberere kukabaye nene zetaga okusala wako kuroza muba wengo omukisa isha Allah baba yambeko mujja kufile kiyomu makati gwonobe lange ekyolaba nga tekigasa tewali mutawana kasito obusiraamu bwine ekifo mwe bwateeka omusajja omukulu sikyekyokka warabbatuhum lmawaqifu ebifo mwe bagenze nga bayita n'embeera gye bagenze bayitamu yasobola okubeera ng'ebateekateeka nebalera bannange waliwo okulerwa kwetufuna nga tukufuna kusinziira mu mbeera mwagenza atuyisa Allah tabaraka wa taala ng'omuntu abeera tannaba kuyita mu mbeera eyo tasobola kubeera ng'okolerwa okwo akufuna nabaga nti waliwo ebintu byetufunanga tubifuna mu masomero mukitegera mu Luganda n'ebintu byetufunanga experience tubifuna kusinziira mu mbeera mwetukolaki mwetuwangalira kati omuvubuka ow'emyaka 4 byewakalaba tebyenkana bya musajja wa myaka 7 byayiseemu bingi bingi byasobola okukuyamba okuteekateeka okukuyambako otuuke emyaka 7 singa Allah yakuyamba nga totomedde abavubuka abasinga obungi tutomera lwabutabaako kuyambwako basajja bakulu nzeera ekimu ku bintu ebisinga okunuma kwe kubeera nga ndi mulekwa emirundi gyonna ndi mulekwa kitange yafa mange yafa jajjange Kasujja yafa era abaana bange mbasaasira nebaga nti mwe mugenda kubeera mutya abataliiko bajjajja bammwe temulina jjajja mwe mukazi temulina musajja ffe twabeera n'abasajja abo abakulu ne batuyambako n'akulaga kino n'akulaga kiri kino kiri kino kiri naye abavubuka b'ennaku zino tebakyabifuna mugezeeko okulaba bobeera nga tolina mukisa kitaawo nga taliiyo funa omusajja omukulu omufule mukwano gwo abeere mukwano gwo omugondere omukakkanire bingi byajja okutaguluka insha Allahu taala abeere ng'abikuwa byonna nga bya mugaso wanajahatuhum al ahdaathu era baafumbibwa ne bagiisibwa n'emitawaana emingi abasajja abakulu gye baagendanga bayitamu fafi suhubatihim baraka okubeera n'abasajja abakulu abo wallahi mukisa okubeera n'abasajja abakulu n'okukkiriza n'osembera ewali omusajja omukulu ne mukkiriza omusajja omukulu n'ababeeramu ne mumuwa omwaganya neyambisa obusajja obukulu n'abawabula baraka mateeka g'obusiraamu gagamba gubeera mukisa gunene nnyo omuntu gobeera okoze ofunye ibuni abbasi yagamba radiyallahu anhuma nti nabbi yagamba alaihi salatu wassalam alkhairu ma akabirikum bwato byagamba nabbi muhammad yagamba nti obulungi bonna bwe mwetaaga buli mbasajja abo abakulu be muwangaala nabo mu riwaaya endala nabbi n'agamba albarakatu ma akabirikum nabbi yagamba nti omukisa guli mbasajja abo abakulu bw'omusemberera n'omuwa ekitiibwa nga bwe tugenda okulaba biawunillahi tabaraka wa taala tweyisa tutya ewali omusajja omukulu bw'omusemberera ebirungi bingi by'omufunamu ebirungi ebyo ebijja okusindika kukubeera afunye omukisa akuteekateeka n'okenjogera mbantu n'oyiga omusajja bwe yeeyisa n'oyiga omuntu bw'ateekeddwa okubeera olw'obusajja obukulu kubanga byayise mbingi abantu webali era nagamba omuvubuka omu omuwali ne mugamba nti obulamu obuyitamu otya nga ndaba abantu abosinga okuba nabo bavubuka bwereere obulamu obutambuza otya obubwo naga nti bebamwanguyira bebamwanguyira kifuule nga nkola mwe abalina bakitamu abasajja abakulu abakadi abalina abasajja abakulu kubika kifuule enkola ng'olina omubonga mukwano gwo bw'onoofuna omusajja omukulu n'omufuula mukwano gwo bingi byajja okuyamba by'otaalifunye senga ekyo si kyobadde okoze imaamu almannaawi yagamba falbarakatu maa akabirikum omikisa giri mu basajja abakulu mummwe yagamba nti almujaribiina lil umuuri abasajja abo abayise mu bintu ebingi abayise mu bintu ebingi bagezeseddwa n'ebintu bingi kambawe ekyokulabirako kino kankireete na duniya omusajja eyalaba ku lutalo olwaleeta abakulu abatufuga olwaleero muntegeda mu luganda emitawaana egyaliwo n'ebintu by'abantu ebyafa naki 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 naki
omusajja oyo osobola okumugeraageranya n'omuvubuka atalabanga ku lutalo, oyinza omugeraageranya omuvubuka agamba tuwage ekijja kijje, omusajja omukulu amugamba nti mwana wange ebyo birimu ebizibu, bireka abantu nga bamulekwa, bireka abantu nga bannamwandu, bireka abantu nga balema, bisanyawo emaali y'abantu. Vubuka agamba nti ekijja kijje, nabyo tubirabe. Omusajja omukulu abeera akimanyi ekyo kiri ku dduniya. Kati ate bwe kijja ku saidi eyaffe ey'eddiini nekiyitirira okubeera ekirungi, kubanga musajja mukulu akugamba nti enjawukano ezaali wakati wa seeka gundi ne gundi nazimanya, zatandikira wano zagwa west, ekyazireeta kye kino. Yabeera abimanyi niye abavubuka abatabimanyi, yayongera kuwaga tuwage, naye siŋŋananga mu kuwaga alina by'asobola okwonoona. Almanawi kyatugamba nti albarakatu kye bayita omukisa okubeera mu basajja abakulu lwakuba nti balina ebibabeera bayiseemu bye balabye. Asobola okugamba nti ekyo kyaliwo mu myaka bwe giti nakiraba, ekyakireeta kyali kino. Mutegeda mu Luganda n'agamba sheikh walmuhafidina ala takfiri lujuri, era omukisa guli kwabo abeekwata ku kubeera nga bakola emirimu egigenda okuyingiwaza empeera zaabwe. N'agamba sheikh fajalisohum, abasajja abo mutuulengako nabo, tembasindiikiriza. Era okumbeera bwe mubadde abavubuka buli muntu n'asituka ayogere, musajja mukulu n'akola bw'ati omukono ayogere, ate yagenda tugamba ki? Baleeta ebintu eby'ekikadde bye twakuwa edda, temumuwa. Bano abavubuka bye bakola, nzembamanyi. Omusajja omukulu bw'ayimuka bw'ati, kakati sheikh abadde atugamba kakiso akabadde kakulu, bata ababuulidde emizikite gye baabagobamu ne batuuka n'ogiyiwamu ettosi temuyingiramu, ne bakunumba paka kamwokya, bakola ddiini. Ekyo tekiina kye kikwongeddeko gw'omuvubuka? Totegedde bakadde baffaabo emitawaana gye baayitamu okusobola okuba n'emizikiti bwe giti? Kubanga kwali kutawaana kw'abasajja abo, emizikiti okwala mu Kampala nga bwe giri kwali kutawaana kw'abasajja abo. Mwe musanga musanzi mizimbo giwedde, ne mulaba ng'abaateekawo emigongo n'amaanyi tebalina makulu gonna, ebeera nsobi. Fajalisuhum, mutulenga n'abasajja abakulu abo. Almanawi bwato bw'agamba, tembasindiikiriza. Ombaka Muhammad alayhi salatu wassalam, Ekhaibari kyali kitundu ky'abayudaaya. Abasajja abo nabbi n'atwalayo obusiraamu era ne badda wansi w'obusiraamu, ne mbaamu abaasiramuka n'abaasigala nga bakkiriza okuwa obusiraamu omusolo naye nga si basiraamu. Abantu bano abaasiramuka ne bajja bafuna obutakkaanya, ne balwanagana bagenda okufundikira nga basse munnaabwe, ne bagamba nti ya Rabbi, omubaka wa Allah n'awulira atya nti twalwanaganye ne tutuuka n'okuttiŋŋana, tukole tutya? Ebaga nti tugende tumunnyonnyole safaari n'esituka okuva e Khaibar, lugendo luwanvu. Ne bajja paka e Madiina. Bwe batuuka mu maaso ga Nabbi Muhammad, Nabbi bw'otuuka mu Masjidu Nabawi eri enkadde eyasooka ey'edda, bakulaga nti eyo empagi Nabbi obubaka bwamukkirangako awo ebiseera ebimu, eyo empagi Nabbi kweyanirizanga abagenyi be, eyo empagi Nabbi kweyalamuliranga. Kati Nabbi yatuula ku mpagi kweyanirizanga abagenyi. Waaliwo abantu babiri abaali bategedde ebintu byonna nga bye byabadde. Bwe bajja ne basembera mu maaso ga Nabbi okumunnyonnyola, omuvubuka ye yasooka okwagala okunnyonnyola, Nabbi kyava agamba nti kabbir kabbir, nga kyategeeza Nabbi Muhammad leka omusajja omukulu yaba ayogera, gwe sirika. Weewaawo naawe osobola okwogera wategedde, naye leka omusajja omukulu annyonnyole. Mvubuka n'asirika, musajja mukulu n'annyonnyola Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam kye bagamba bakadde baffe abamanyi, ky'okutuusa ne bakibanga tulina ensonga gy'oteetaaga okwogerwako, bwe tuwa omukisa okubanga aginnyonnyola ye musajja omukulu ayina ennyinyonnyola ey'ekisajja ekikulu. Ffe tulina omukisa, tusomyeko ku bamaseeka nga bavubuka, ne tubasomako mu ngeri emu
ngabakozechi ngabakuzem enja ulebao oyo Sheikh Salman al-Farisi bwe yali ngedanga imamu enakaseru yasome sanga buli lwakuna kabla dhuhuri na yasome sanga nakupe chifuwa bwati fetwali nga bwana buto nga yomu kubantu besingo kutia nga mufubuka ine chifuwa bwati masha Allah ya yogiranga natu ya na yena natoba na agama tize ndi miaka jabu na bimpezeze miaka ana oyabera chari mbubuka mtu uruwari rogu ato siwa soboro kuhogira aina taani dukubali hibo naba haliba fubuka abonga bafubuka bogeri namba fubuka burichimba fubuka uruwari ero watu kuhogira naba antia yogeri namba anabe bazukurube naba nolimi orusasira oruteka makati chayogira mubawengo mkisaba bogeri limu bwemula banga techeta agisa kastomu silamu wala banga cheta agisa elane buchogerako mulimogwa mwokulaba nga mchifako mufunomu runge obusilamu bwemwale ngera obogana mufiru oburungi ya gamba Sheikh Fajali Sohom muberenga mtu ulanga kupi nibasajja bakuru abo litakotadu biraayihim soboro kuberanga mutambulira birozo byabasajja abo sichechoka watahtadu bi hadihim irambelenga murunga mira kubufu wawe nga bweba kolachi bweba wangara abasajja bakuru wabu kakasa chokute wangesha Allah Ta'ala buna atilo kugwako chigambe cha chigama ijilalu al-kabir min khilali ihtiramihi wa takodirihi al-ijilalu okusitula okusukurumia omusajja omukuru echo tuchita konga tuchituka konga tuita mkumera nga msajja mkuru oyo tumuwe chitiwa tumugurumiza siche choka no kubanga tuya bantu wa mugaso jetuli mbaka Muhammadin alayhi salatu wa salam ya yoke la muhadithi ya kurembe duo kurawa wakuru nabiya gama tlaisa minna man lam yarham swagirana wa yuwakir kabirana hadithi ya labidua nga Sheikh Albani ya gama tahadithi ntofu teri kwa mtawana gona Abu Musa ala Ash'ari rabi Allahu anu ya gamba nti nabi ya gamba alayhi salatu wa salam nti inna min ijilali Allah subhana wa ta'ala ikiramu dhi shaybati almuslimi watu ya gamba nabi Muhammad alayhi salatu wa salam nabi ya gamba kimazimadara chingira mumutu kubera nga agurumiza Allah tabaraka wa ta'ala senga wechitibu mtu wa merede mvimbu silamu chingira mukubanga omuntu agurumiza Allah tabaraka wa taala senga wechitibwa omuntu akadide mbusilamu namevi ngasimeredde mbusilamu muberawo nabasajja bakuru kubyalo nga watandika okumulaba nga mvubuka nga gochali mwana mto sajja oyo nagenda nga achuka ekireve kyali ekidugavu nekifuka ekyeru omusajja oyo kakatwako kuwanga omwechitibwa buli lwomu wechitibwa obo wadde Allah tabaraka wa taala ekitiwa hadithi ya Imam Abu Dawud ya jifurumia ngelaba manyibaga hadithi hiyo teriko mtawana gonna biauni la tabaraka wa taala inna min ijlali la tunyonyore hadithi kurembede timasmadara chingira mukubera ngo omuntu agurumiza Allah ay tajliluhu wa ta'zimuhu ikrami dhi shaybati almuslimi makuru omuntu yenna buli lwawo musajja omukuru ekitiwa aine visa merede mbusilamu Allah tabaraka wa taala gobo wade chitibwa chitakeza ato msajo ya mkuru sengo muna avula nora wangata ina makuru gona gobo nabu deyewe chitibwa Allah subhana wa taala na uli yako mfubu kumu babubuka baba mwesti Afrikao babubuka baba Mugana, Nigeria au Kameruni pisa zawe sibe rantono kakati tuwali tulimurai blaniri mga tuine mtawie tunonya bumbera mwabantu banji kati fene tufuruma ne tumulinda kebweru bwe yafuruma yajja ayomba nagatu kasajja kakuru kanyiziza kabere nonga kakuru bukuru buno bwabulijo ne kakuru kali myaka anga sanfu silamu munamga atyogedde bubi tosobola kudira mtu gotegedde nti ali myaka sanfu no muita kasajja kakuru akoze eki ngabo mmanyi urukubo naitawo naitawo kati mbubasi sinkana nga msajja mkuru tawo nogapo kukola ki kuitao na furumanga anyize
na sindika nevi gambe vichafu kwebitu chiteke duwa kusasi wa mabu Uganda tuchimanyete chimu kubitu ino gobelea kwe chiti wa Nabi Muhammad alayhi salatu wa salam mulimu ihtiramu kibaru sini okuwa masajja wa kule vitiwa ogobelea Nabi techiri mkuza chilevu choka ogobelea Nabi techiri mkukendeza kumpali gobelea Nabi techiri mkusara jamaa yoka wabula chiri mkuwa na masajja wa kule vitiwa masajja wa kule wakadi demofu bakadi mwotege na Uganda nora wanga chikwe tagiso muitaka sajja la Muganda wangobera ora mudde mubinyo ya gamba sheikh aita azimu الشيخ الكبير في الإسلام بتوقيره في المجالس بتوقيره في المجالس مسجم كرو وجا نبو تبيرانغا تبادة تتبدة تمويقا بابيرنغا تورا موتك دابر غانا أبيرنغا قراتيا نغا تورا نيارا فمكو مسجم كرو واتوكا نغتاينا واغيندا كتورا بنان بسغلانغا بغميزوا إرينسو تكتاكا نغتوالي ينينيا nga tewali yenyenya omusajja ono okujja obuzinga zewe tuli akabonera akalaga nti tumuwadde ekitiibwa kuvaawo buli muntu aberenga yakayana sajja mukuru aberenga atula bwe yali badde atudde ekigambo kino kiddingana bulijjo sheikh wa famita Ismail al-Amin amanyiddwa abayisi bonna abasomera gye nasomera yajja n'atunyumiza ekyafaayo kyali kya mugaso nnyo ngagama tia bazungu batu tuwala kempise zafe ezali ezobu sila na tugamba shekhe katia inaba isiba nebe baso manabo obwa seka baso mera madine yu nenga yu msajia msudani baje nebate kadawura seminari nene nebamu ita mbumanyu wa mani mbumamu ita na agenda ya tugamba shekhe bata ambili anga mutraini na ya gama atibulistensa ni kwetu watu ukanga ni waba uwa msajia omukuru ayingira mu training ebadde judde omvubuka nga asituka abadde atudde ng'omusajja omukulu atuuka atuula yatugamba sheikh tekintu ekyo kyamukwatako bwe batuuka gye baali balaga nga ne seminar ewedde atuuza bamaseeka abaamuyita bannansi eyo baali Canada ababuuza nti mwakola mutya okutendeka abavubuka okutuusa okusituka n'ava mu kifo olw'okujjako omusajja omukulu sheikh yatugamba tyekyo bakijja waka basomesebwa okuwa abasajja bakulu ebitiibwa ekimu ku bye bayitamu okubeera nga bayigiriza abavubuka ekyo babagamba nti olaba eddwaliro mujja eddagala nti naani yali musajja mukulu yeyalizimba gw'olaba yawa gavumenti omusolo n'ezimba eddwaliro olaba essomero mwosomera nti naani gwali musolo gwa musajja mukulu olaba ekkubo mwoyita nti naani gwali musolo gwa musajja mukulu omwana n'akula ng'alaba nti obulamu bwe bwonna musajja mukulu nabwinako ettafaali wadde nga si ya muzaala n'alaba nga tekimwetaagisa kusigala mu ntebe ng'atudde musajja mukulu ng'ayingidde naye wano mumwe baganda bange abali wano waliwo omusajja yali atuuziza ku mutabani we n'amugamba nti mwana wange omusajja omukulu bamuwa ekitiibwa nze kitange bamuyitanga Muhammad tuddeeka yafa Allah musaasire tabaraka wa taala ye yali mutabani wa sheikhe Yusuf Kasujja omukulu na ine miaka 13 nengendayo yansibirira ebintu bisatu ekimu ku byo yangamba nti mwana wange owange omusajja omukulu ekitiibwa ne bw'obeera ng'oyina ebirala by'omusinga naye kasita omanyanga nti omusajja ono akusinga emyaka tomuyisangamu amaanyi amaaso ekigambo ekyo nakitwala nga kikulu biiznillah subhanahu wa ta'ala tuwa abasajja abakulu ekitiibwa fil majalis mu bifo mwe tutuula sajja omukulu bwajja insha allahu taala beera ng'ofaayo okulaba ng'omuwagabu abeere ng'atuula warifuku bihi n'okubeera nga musajja mukulu oyo mukwata mpola tomukayuukanira washafakatu alaihi n'okubeera nga bw'abeera afunye obuzibu omulumirirwa wa nahawi dhalika n'ebirala ebiriŋanga ebyo biawunillahi subhanahu wa taala bwe mba afundikira abooluganda ebigambo byange ensonga musobola okuyita okuwa abasajja abakulu ebitiibwa nyingi insha allah nekansembye eno egamba nti nno famin ijilaali lkabir n'ekimu ku biraga ku bye tuyitamu okuwa abasajja abakulu ebitiibwa mulimu badauhu bilqaai attahiya okusooka okulamusa omusajja omukulu
bomusinkana ne bwabeera kuli distance mpanvu mulage nti omulengedde era omulamusizza era omusizzaamu ekitiibwa naye omuntu abeera waawo omuvubuka abeera waawo nga ne bwasanga omusajja omukulu awantu wonna tayinza kugamba nti muzeeyi nkulamusizza alaba nti kwonoona biseera nze ennaku ezo nali nva ewange waka kaakati nayina essimu nga bankubidde nga waliwo omwami omu nga mukisajja mukulu ayitawo bw'ati bwe tuyisiŋŋanya bwe tuti nga ndi ku ssimu omwami kyava ayimirira bw'ati naŋga nti haaji mwetemubuuza naŋga nti arabbi nakitwala nga kikulu nemuga nti munnange mbadde nina akasimu kano nga nkawuliriza naye nsonyiwa naŋga nti omusajja omuganda abuuza abantu kati omusajja yakirabira muganda naye ate abasiraamu nga fensi buko yakyo kati wamin ijilali lkabiri nekimu kubiraga nti omusajja omukulu omuwadde ekitiibwa badauhu bi ilqai tahiya okusooka okumulamusaako musajja mukulu nkulamusiza gyebaleko ssebo mulimu tya ssebo mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa omusajja oyo bwalinakulaba nga bwotyo bw'oli ajja kwesumulula atagulukuke buli kyeweetaaga abeere ng'akikuwa ne bwe kibeera nga kya bulijjo mbulamu bwa bulijjo balina bingi bye twetaaga bye tutannaba kufuna mu bo bafa bwe ndaba bajja ne babikira sheekhe bamuyitanga Abdunuru Kaaluma muganda w'abasheekhe Kaaluma bano yali musajja mukulu yali taata waabwe nsaba allah nsonyiwe manyi Kaaluna family name Kaaluma family name kati musajja mukulu oyo nali ndamusangako awantu awamu nenyumyako naye nendaba nga alina ebintu ebyomugaso nemusuubiza nti nja kulambula insha allah naye nali sinagenda nakola atya allah namutwala nakakasa nti alina kinene kyeyagenda nakyo nga nali nkyetaaga abasajja bano abakulu abaliwo mukkirize nti tubeetaaga insha allahu taala naddala abasiraamu betuwangala nabo fundikira ngaomubaka yagamba alaihi salatu wassalam yusallimu swagiru ala madha ala lkabir bwato byeyagamba nabbi muhammad ti omwana omutaatoolera omusajja omukulu salaamu omwana omukulu bw'oba ngaotambula n'osanga omusajja omukulu akusinga emyaka nga musiraamu nabbi yagamba gw'olina okumutoolera salaamu so si ye kutoolera kitiibwa kye yakimuwa nabbi muhammad haqi ye yagimuwa nabbi muhammad gw'oba oteeka okumutoolera salaamu bwebaaraawo noyagala omusajja omukulu yaba kutoolera salaamu manya nti kad asaita rasulallah ombaka muhammad oba okoze eki oba omujemedde nabbi yagamba nti omwana omuto omuvubuka atoolere omusajja omukulu salaamu nagamba nti warakibu ala almashi n'omuntu ali ku nsolo atambula ebagadde atambulire abeere ng'atoolera ono abeera akoze eki abeera atambula ebigambo bingi insha allahu taala ku kigambo ky'omusajja omukulu naye tusembyeyo hadithi ya ibunu umar radiallahu anhuma ibunu umar hadithi eno najogeddeko waggulu nereka nfundikire nassu yaayo ibunu umar yagamba ti omubaka yagamba alaihi salatu wassalam ti arani atasawwaku bisiwakin fajaani rajulani ahaduhuma akbar min al akhari fanawaltu assiwaka al asghar minhuma faqila li kabbir bwato byagamba nabbi muhammad nabbi yanyonyola nagamba nti nabadde nebasa ekiro nga ndi mukirooto nendaba nga nina akasenya nga waliwo abantu babiri nga baketaaga kyenavudde engolola bwe nti omukono nkawa omuvubuka nempulira eddoboozi nga liŋŋamba nti kabbir akasenyaako beera nga okawa omusajja omukulu nabbi kyava agamba ekiga nabbi agamba fafaaltuhu fadafatuhu ila alkabir ila alakbari minhuma kyenavudde nkwata akasenyaako nekawa omusajja omukulu nabbi nagamba ti umirna annanzila nnasa manazilahum lidhalika aboluganda insha allahu taala tubasaba naddala abantu abavubuka basajja abakulu abo bawangalira muffe naddala abasajja abasiraamu bingi betwetaaga mubo biaunillahi tabaraka wataala
tujja kubifunira ddala mu bo ebbanga lye tunaamala nga tubatadde mu kifo amateeka g'obusiraamu mwegabassa amateeka g'obusiraamu mwegabassa bwe tunaalaba nga tebalina mugaso gonna tebalina makulu gonna bajja kubeera n'emigaso gyabwe tuwangale mu nsi nga tulinganga abatawangalira waali basajja bakulu gezeeko insha allahu taala okubeera nga basajja bakulu abo tweyisiza bulungi we bali mukansembye ekigambo kino baganda bange obudde bwange buweddeyo kino kansembyeyo nkijjukidde nga nakitunuulidde ekigambo ekyo okutuusa nga tetukkirizibwa kukubira luyogaano wali basajja bakulu n'oyogera ng'otadde eddoboozi waggulu nga waliwo omusajja omukulu obusiraamu tebukikkiriza ekigambo kino kigamba bwe kityo ono sahaba wa nabbi muhammad bamuyitanga samura ibun jundabi ibun jundubi radiallahu anhu yagala laqad kuntu ala ahadi rasulillah alaihi salatu wassalam ghulaman yagamba nti nalinanga mu bulamu bwa nabbi muhammad ghulam ategeeza mba nabaana abalenzi ababeera ewaka betutuma kola kino kola kino kola kiri oluusi omutuma nakola bulungi oluusi nakola by oluusi nakerewa oluusi natakola kati sahabi ono agamba ti omwana oyo yamwina mu bulamu bwa nabbi muhammad alaihi salatu wassalam agamba nti fakuntu ahfazu anhu kino kyategeeza ki nti nalinganga omwana ono bwabeera nga nsobezza nga nekomako nesimunenya nesoogera kigambo kyonna wadde ng'akoze ekikolwa ekinyiiza agamba ti lwaki fama yamnauni min alqawli nga tewali kiŋŋaana kubanga omwana oyo munenya nemuga nti okoze bubi illa okujjako anna hahuna rijalan hum asannu minni au asinnu minni ekyaŋŋaana nga okunenya omwana oyo kubanga nalabanga nti saidi awo waliwo abasajja nga humu asinnu minni nga bansinga emyaka neti okunenya omwana oli nga bwe naamunenya nja kubanga asiwukidde empisa mu maaso g'abantu abansinga emyaka bwe batyo bakadde baffe bwe bategeera tyokutuusa ng'omuntu ne bwakunyiiza kasita wabeerawo omusajja omukulu gumiikiriza oleme kulaga kunyiiga kwe eri oli akunakuwaza musajja mukulu ojja kuba omuyisizaamu amaaso naye abantu bwe tuli nga tusitukira abasajja bakulu bennyini n'ovuma n'omwasamya n'omusimisa amannyo n'omuteekako buli kyonna ky'olinako obusobozi bute bw'osinzira bw'osuubira okufuna omukisa mubuwangazi bwo ng'omuntu akusinga emyaka bwotyo bw'omuyisiza ng'amateeka g'obusiraamu galina ekifo mwigamusa nga kyanjawulo bano bakadde baffe baatyanga n'okuyombera ewali omusajja omukulu wadde nga sigwa abadde ayomba naye naye mujarraddu kuba nti waliwo omusajja omukulu yeekomangako n'asirika n'ataliyakitinga nga waliwo omusajja omukulu kiteekeddwa okutwalibwa nti kimu ku mpisa eziteekeddwa okulabikako sajja ye n'omusiraamu insha allahu taala jazakum llahu khaira saba allah tabaraka wataala abeere nga atugasa nibyetwogeddeko subhanaka allahuma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقى في لك كتون السبوع معليش شوية معليش شوية بقال بان شاء الله تعالى من سنة وين كتونه ما يسنى بتاوب يا شيخي وانجي أبو نجيب عثمان بريدوين بتاكونا إريا بالسلام وتيرو كوبا لك كتابة شنو شيخي